akakiika akakulira ebyokulinda mu disitulikiti ye Kamwenge akakulirwa RDC Ereja Biryabalemanga essente w'akugambibwa okubandika layisi etteeka ery'okuwera okusaba kw'ekiro masizo gonna e Kamwenge okuva mu 2014. Kyonka itwe turikugenda kusaba batutanga kusabira ihanga. I think this is violating freedom of worship because that law still stands. Kino kyava ku bantu abafiira mu kanisa abalokole mu disitulikiti ekyegeegwa. Mu kiragiro kino RDC yalagira poliisi okwata abantu bonna abanaasangibwa mu budde bw'ekiro nga basaba. So si wamu bwizi baali mu kusaba osi we bwizi najja n'abakwata nibateeka mukomera okuvaayo sente ze bafuna zaali bitiribu. Kandi na hati kyegeegwe iba afeerira makanisa nigagira ki? Nigasaba kina abalokole wabula kiwakanyiza nga bagamba nditeeka siri abwenkanya kubanga lisibira abalokole boka nga bo abezikiza endala tebakwatibwako mu kusaba okw'ekiro. Tumazire ebironka hiri bishatu seri kakereze ni bashaba mu kiro bali kushesheza then abwenki abalokole bonna bagana batano umbara ni mu disco ni bayani basaba ni bucyo bwire yituka ntusaba mukamu weka ntusabira abantu bonna obusingi agwa kitatanga fa abalokole naba tamiyo ana ina sense okutegera nti wano wali wakabi ne yekweka baby gambo mugezi waraba akabi yekweka ni fe twaga matuza kuyoma na RDC katubiri ko kan tuleba handa wandi bagumiza mune bagira ki ni bakure byabo byone kuwa kwenda. Pastor Abel Kanyankole nga yakulira mu kanisa gabalokole Kamwenge ategeza nti batu ki RDC kunsonga yokwira okusaba okekiri yabategeza nga batasobola kukyusa mo tire ya government ne kutuandika ne tusaba security fetaja tukirize ndinga tuogera face to face ni mbuza rwaite tukirize mwine bizu mwine mugamba bizu cha abasumba laba gamati RDC okichijinya balokula chikola mugende levo wabula sisi teka wako watali kugamba ya nshongeri kutanjisa kwa I mean kutanjisa kukuliku kuleta ya tanga abalokule kushaba omuntu omuntu vaa yo yeke nini na teka keteka na gamati nze nda gite waja kuwela yo kusaba kuchu chifu tekirimu ila tekirimu bategeza ndi wadibagizako okutukiriza RDC byagala wabula okubaka nokusaba ekiro watali nsonga si kyabwenkanya ti government eka ehagaho obugabo bwa bakwa ni nkimanya kurungi obugabo bwo kuramya bwo buliho ekiro gyoteka kihinduraga ye RDC byabalema nga yogera ko nabukede TV kusimakiriza ne kitofo etekerewe okusaba okwekiro yali sako omukono era nga siwa kukyusa mu Damba Weasel, ya kusaki degree no kwa Bukede TV.